Peter Dr. Kansi waliyo magezi musibye muto batabane bange ne bawala bange omu ne bazukulu bange ebintu ebikendeeza amatama g'omukyala ebiseera bisinga mwana wa mama waliwo ebintu ebikendeeza amatama g'omukyala omukyala yali omunene gamazima nga gamazima bituuse ne bikendeera waliwo ebintu tugezeka n'akacabali mwana wa mama akacabali kakendeereza ddala ettama ly'omukazi nga wolaba emmumbwa mwana wa mama emmumbwa buli wona ogisesereza n'ogisesereza buli weneekendeeza ogenda kukomekereza nga n'amatama go gakenderedde ddala n'emmumbwa weetu weetambulira ku ki weetambula ng'obukyala bw'omukazi mwana wa mama oba ng'oyagala ettama liri eryalagirwa nga gamazima olina ettama lyo nga ddene era nga mukasajja alirengerera linaga kino gamazima ekikazi nga kirina ettama eddene ettama lyakyo nga lyegomba akacabali mwana wa mama kagenda empola kuba akacabali ako buli musajja wanakuba akacabali ogenda kukomekkereza nga gamazima okendeezezza obukyala bwo okuzaala kukendeereza ddala obukyala mwana wa mama n'okubeera nga weegatta n'abasajja ab'enjawulo mwana wa mama nakikendeereza ddala ettama ly'omukazi omukazi yali ayina kyalenga ng'omukazi ayina ettama ly'eddene gamazima ligenda kukendeera mwana wa mama waliwo engeri gy'osobola okubeera ng'oyongezaamu ettama lyo okubeera nga oyongezaamu ettama lyo ng'omusajja alirengerere nga gamazima olitippye ng'olitippye akapati omusajja naga tino gamazima omukazi nga ayina ekitamatama ekitama nga mazima kirungi kuba emigaso gy'ettama omusajja alirengerawo gamazima n'afuna obwagazi lisanyusa omusajja okulabako ne mulimu bana balina obutama gamazima nga bwakonziba nga ne woonoonyaako gamazima firingi ogambira ddala ti ebintu si birambulukufu tubeere nga twetetenkanye tulabe nga tufuna amatama amatama olina gafuna otya ye topiki ya leero mulamu magenda kulaga eddagala osobola okubeera ng'okozesa okubeera ng'oyongeza ku ttama lyo omusajja agambe gamazima ekikazi kyange nga kyalenga ekikazi kyange nga kinyirira okwekutulula naye nga nkujjukiza ebikendeeza amatama mwana wa maama biba bingi okunabisa sabbuuni mwana wa maama kisobola okendeeza ettama lyo okubeera nga gamazima weeripa mu bupale buno obuneka kulippira ddala obuba osobola okendeeza ettama lyo naye oba nga oyagala kwongeza ku ttama lyo era ettama lyo libeere nga ddene mwana wa maama weeyigiriza okubeera nga mu wiiki emirundi ebiri oba esatu ng'otuulako kaawo ng'amazima ng'oli bute ŋŋamba ng'oli musezi ŋŋamba mwana wa maama nga wenawenawena nga wazaalibwa nga woto w'oli ogenda kubeera nga empewo ekuyingira ekube ku bitamatama weneekuba ku matamatama gegatandika okubeera nga g'amazima geeyongerako okubeera nga manene mwana wa maama waliwo eddagala ly'osobola okukozesa okubeera ng'oyongera ku ttama lyo omuzigo omuganda kasa gubeera nga guli plain wadde omuzigo muganda bagaa tino muzigo muganda naye omuzigo teri baganda bakola muzigo omuzigo guva eri mbalala naye abaganda bagwesibako tino muzigo muganda ogwo muzigo omuganda mwana wa maama osobola ogukozesa okubeera nga ozimbye ettama omukasajja n'agamba gamazima kikazi kyange kirina ettama linyirira okwekutula lishayininga naye nga kyekyalireese muzigo muganda kino ekiyondo omwana wa maama odira kino ekiyondo omwana wa maama kino ekiyondo n'okiteeka mu sigiri tobeera nga okivumbikira mu sigiri wonoomala okivumbikira mu sigiri kigenda tandika okuleeta otuzituzze mwana wa maama obeera nga ogenda geza ttama mwana wa maama ngamba gwe omukyala olina okwesala gundi ekisaawo kyo gamazima kibeere nga kivuddeko ngamba oluggya nga gamazima manwasatu nga yonayonayonayona erikiri erya nga ya mwana muto funa kino ekiyondo tandika okuteeka ku manwasatu tandika okuba nga onyiga ku manwasatu onyige ku manwasatu ngambawa no ku luggya lwaki lwamanwasatu tandika okubeera nga onyiga nga wevumbikira naye nga tuweerabidde osokako omuzigo nosoka omulungula omuzigo wano ku manwasatu ku luggya lwamanwasatu nosoka omulungula omuzigo ku manwasatu wonomala okumungula omuzigo omuganda guno ku manwasatu mwana wa maama ogenda kuddira ekiyondo kino tandika okuba nga wenyige ogenda kukomekereza nga gamazima mu wiiki emu otandisa okulaba enjawulo ya manwasatu yo ng'ettama litandisa okugejja tutandika okuba nga tuteekawo amatama ago ankujjukiza bulungi tino ettama omukazi ayina ettama gamazima aba anyirira okwekutulwa omusajja amutunulako butunuzi naga tino gamazima kibebi kyange nga kiyina ettama omusajja aba tayimayima bulungi ogenda okukomekereza gamazima ng'akoze eki yeereeze tuyige okubeera nga twetetenkanya okufuna ettama lya manwasatu guno musamuza manwasatu mwana wa maama nabagamba tino ntunda eddagala lyamaziga ekikyala anti gwe omukazi ayagala okusamula nga gamazima toyagala kukalira ngaoyagala buli kaseera obeere nga olina amazigo buli kaseera ngaolina amazigo wansiwo mwana wa maama jangu wegulira gano musamuza manwasatu mwana wa maama ebiseera ebisinga mugenda nemubeereyo nemugala tino gamazima omusajja tampa omusajja anakuwa atya nga omukalabula obudde bwekiro mwana wa maama ziba ennaku ezo bbiri lina eddagala olinywera mu mata ennaku bbiri obwosamula busamuze anti
Israel nuko no musamuza manwasa mwana wa mama zile nakuwezo bibi maziga munyarwanda nyino oyino kufuka munyarwanda wadeto ina mazi na ugamba lirongose ndoteze chikizi dijanye bendoteze chikaba ne wobera ngo omira family planning igama zimali kulongosa family planning terina side effect olinyuna mata mwana wa mama lirongose ndira lirongose nseke obusimu ngo nabona libulongose zadala mwana wa mama liwomya libugumya ngamba chi libugumya manwasa mwana wa mama lino kubera nga bulikasero uwomira ngo musajjo muwomero ne mu abagati no gamazi mu musajja tamuwomero musajja nakukabara nakukabara nenga tawomero mwana wa tichiba chirunji nakugambe tino ntunde ddagala eliyo liyo mu nyarwanda zibe nakwezo bili ngamazo samula busamuze treatment ya weeks bili permanent results obera oteka obutesi musajja jikabala anti chi manwasa tu yesenyeza tusenye manwasa tuza fezibere nga zibera zisamuka busamuze mazo musajja agati no gamazi mechakazi chaenga nako zino echi jito byobuliri ekikazi nga kinyirira okwekutulanga nawala bya ddati nno gama zime ekintu kyekyo mwana wa mama eddagala lya face eddagala lirongosa face eddagala kiri nti oyagala dda kubeera ku mutindo nga oyagala kweruka mwana wa mama eddagala lya Yerusa liri abo mwana wa mama eddagala lya mwenkovu liri abo mwana wa mama eddagala lya baddugavu nga wene oyagala kubeera nga oyagala kubeera nga kyana kito oyagala kubeera nga kyalenga mwana wa mama nalyo ndiyina tuyina okubeera nga tubeera ku mutindo nammwe abasajja nga gama zima enkovu zikufuukidde enkovu nga ebyakulaka bikufuukidde ebyakulaka naawe wenyini wenyini nsobola okuwa eddagala ne libeera nga ebizigo bibeere nga bikulongoosa olususu lwo obeere ng'ekyana ekito lino eddagala terina side effect ebiseera ebisinga abakazi mugenza ne mukozesa ku ddagala lino dino ery'abazungu oba ne mukozesa ku bino ebizigo by'abazungu naye bokya wenawenawena yali talina namakula kati wafuuka namakula wenawenawenawenawena wafuukamu ne pinki lino eddagala lya abo eddagala lya abo mwana wa mama advantage jirina ligenda kulongosa naturally nga likujjamu enkovu gwenawe olina binnamakula nga byakkuba okozesa ku bizigo by'abazungu ne bikwokya jangu nkuwe ebizigo ebigenda okutereeza feesi nawe olabike ng'omwana omuto bagambe bannange omukazi nga kyalenga omukazi ng'anyirira okwekutula nga wenawena wunyirira bunyirizi bw'obanga oli muddugavu yayala kweruka nsobola okuwa eddagala ebizigo ebigenda okwerusa bw'obanga oli mweru bweyala tereeza feesi kujjamu bibulaaka oyagala ku bintu bya bulaaka biveemu olina mugaba mulimu abalina mugaba mu feesi nga yenayenayena nenga nyinyaziina nalyo osobola okubeera nga ndi kunkuwa ebizigo ebibigenda okujjamu mugaba mu feesi yo okubeegera nga ogenda kunfuna obeere nga wenawenawenawena olinganga kyana kito mwana wa mama ntunda eddagala lya mugaba eba wiiki emu gama zima nga mugaba atandisa okuvaako omwezi guba ogwo nga gwe nga mugaba tokyamulabiddeko ddala mulimu abalina mugaba nga bamuzaala buzaazi obwekifuna nga bazaala ne bafuna mugaba mulimu abalina embuto ezembuto zonna zonna nzijjako mwana wa mama nkuwa eddagala n'olinywera omwezi mulamba nesooka likusala wiiti namu ayagala okugejja nalyo ddagala ndiyina mwana wa mama gwe nga oyagala kukola bintu bino ebyatongoza nti bino ebyakabiina mwana wa mama nalyo eddagala ndiyina nkuwa ebizigo nawe n'obuwe kino ogamba zima omusajja mpadde ekizigo kigezezza ebintu mwana wa mama ntunda muzina kyalo nabagamba tinuno muzina kyalo gwe omusajja tinuno simala mmala mangu mba nakalaba ku bisambi bya mukazi wange nga mmaze mba nakabeera ku gama zima ne mmala nedda jangu kwe muzina kyalo ennaku bbiri ofunirawo enjawulo obeere nga olinywera sezo obere ku treatment ngo oba oli fine ngero mazeyo.